Julizinga eyo concert era akuyagama eyo concert ibazo sagala tulinde Museveni agulewo tugende Freedom Arena njagala ku Arena nga bukyali mu December atute tulabe endonge ate gwe chairman teri ayogera kasoro abasajja bakolanga obise bongo bulunja mu dwaliro bapazo gawatika kabasirikale bambi nze ne Keizi omanyi kabule tujja pazo balina okumpa omusirikale ne Keizi omusirikale ate ngo oguma n'obigulu ng'oguma n'obeerawo bayiza we teri ayinza kuba abantu bujulizi butuufu nga gwe true era because naliwo bannange nzize kwebaza amaaso g'abantu ne famire yange bakutumidde nnyo mami mulamusiza webale nnyo obuyambi bwatutuusangako kiro ssaawa 8 ssaawa 9 ng'otambula sebo tukwebaza nnyo webale nnyo webalire ddala abantu oba oli awo babadde tebakimanyi nti wasulanga otunula kwebaza n'abantu b'ebbombo tubeebaza okubanga bakuteekateeka bulungi nobeera omuntu omulungi so fe bannabombo sebo omukulu ono tumwenyumiriza Mr. Gola tumwenyumiriza agenda tujewa tugenda kujja kuba meya kuba meya bo ya engeri kuba meya tujja bajja kutuwa seba bajja kumuwa paso embose eno tugitandikire luddawo oba kuba kayimba kukaja kujja luvannyuma premier yako tujja kukaddamu later paso story y'eggulu ejjeta tubuliremu kemabegaawo mutandika mutya gulu story ejjeta tuke mu ddwaliro tebyaliwo bifunga ebidongo bikyaliko peni omuyimbi wagendanga n'oyimba nobeera satisfied nakukofunye nogendako eyo kasambya noyitako ebbombo nobeeramu n'akantu mu nsawo ng'okuwankawanka kutono naye okuggala ebidongo kuno kwakyusa ebintu bingi ebidongo bwe babiggala kyobudola nti association zatandika okweteekawo bano bagundi bagundi nga bategedde nti eggulu gye bayinza okufuna akantu so mwe mwagira na association yaffe gye bayita United Superstars Association so mu mbeera bwetyo ne tulowooza nti naffe tujja genda tutuusa amaloboozi gaffe so kwe kugenda kakati mu mbeera eyo bwe twagenda ne bitabeera byangu okutwaliza ewamu gye nalwalira ebombo eggulu gye nalwalira bwemala okulwala bwe nengenda mu barracks eyeggulu admission Chameleon bwe baava mu meeting nagamba abasirikale abalona bagamba omwana ono ali mubi alabika mulwadde so nengenda mu ddwaliro ly'eggulu bwe nagendayo nensulayo ebiro bibiri in fact kyenayita musaagala mwana w'omuntu omulamu akiyitemu kyali kibi nnyo nensulayo ennaku 2 nga ndi ku macupa so embeera nga tekyukamu zeni ne bansindika ebbombo eyo gye nabasanga nga munniize najja naluvannyuma nnyo ndowooza ne Keizi ne Alex Waspark so ebbombo ebyaddirira bye by'abantu bwe baawulira so bw'otunulira vidiyo eyo yo bombo ne bw'oba tewali bombo bw'olaba vidiyo eyo kyekyaliyo so twebaza Mukama Katonda yasobodde okutuwa sekendi chance era ne muluyimba nabiyimbyemu kubanga buli kimu ekyetaagisa okufuula omusajja nkiyiseemu mu bulamu tewali mu nsi kyesiiseemu ekyali kisembayo kyekiseera nga paza awulira akooye ng'otugamba bannaye nkooye nga mpulira obulamu bugaanyi naye nga we muli nga lasita tojjayo gaadi ojjayo gaadi naffe bannaye wasomba obutunda ate katale keeri ate munoonye obwemasaka ate munoonye obuva egundi eno ate buno bukyali butoso bannaye tuze kati njagala kwebaza bantu kubanga abantu tebamanja bingi buli alina kyeyakola buli omu yagambanga pazo tukusabira owone oba tusobodde kino naye twagalodde ku stage otukubira endongo tetulina kyetukubanja so
Bannayuganda bandaganye okwagala olyawo nali sikimanyi omanye emirimu gino gye tukola oyinza n'okutuuka okuva mu nsi nga tutegedde nti abantu bakutwala sirias nakitegeera abantu bantwala era wangamba twagabanga nayitumanyi oyo nga ne kati pazo guno omulundi abantu abo alina okukyusa sayidi amanye nti kati ndiokulwa abantu nakitegeera nakimanya buli kimu olina okwegendereza kubanga abantu bandaga nti gwe musajja gwe oyinza okuba no bulijjo teweetwala sirias naye tukutwalira ddala sirias beera sirias so abantu bampa challenge y'amaanyi kubanga bwe mwajja ne Kafo Kezi Alex nga tiimu bwe mwajja abantu baali balowooza nti oba stanti bino bintu bya lockdown tetukyakola ne mu breaking story so abantu kyabakwatako nnyo abantu abamu ne baweereza essaala nze bananyina emitwalo 5 kanjiteekeko nze nyina emiliyoni kanjiweereze abamu nga bayitana mu nnyimba naganze banaye wannyimbira oluyimba lw'ebigezo kankuweereza emitwalo 5 abasajja baavanga mu kikuubo awo nga baweereza sente naye nze mbadde nga nnyimba buyiibi abamu nga ganze munaye wannyimbira oluyimba lwagenda okula emmoroka nengulayo emmoroka omulala nagamba oluyimba lwa maama ezimu nazo ennyimba ezimu zabantu zebalirayingako nazikuba ntandika na butandisi ezibiva muntu yo kyova olaba bwemba ndi ennyimba zange njagala nnyo okusemberera abantu b'owansi abantu b'owansi bano ne bogenda waggulu naye ng'abantu b'owansi bano tobanywezeza oba tolina musingi ne bw'oyimba n'oyatiikirira n'omuzungu bw'anaava ebulaya ajja kujyabuuze kiri kityaku kubanga bw'otunuulira abasajja abo ab'amaanyi ba Wizkid ba Kaspa ewaabwe b'amaanyi ku ground so gwe musingi omusingi omuntu w'owansi mutwalira ddala ng'ekikulu nyina enjogera yange egamba nti mukene atunda naye n'empuuta naye erina abakola abagigula awali wajja ku mwalo ng'ayagala mukene so nze ntunda mukene wange naye simanyi nti mukene wange anyumira abantu kubanga audience tubalambale waliwo audience ey'abaana b'amasomero wabeerawo ne audience ey'abamama naaki ate yesasula akanoonyaawo najja ne wabeerawo neya social media eyo nayo weeri so olina okumanya audience baani benkolera so abantu benkolera bandaga nti basiima byenkola essaawa eno nga omukulu bw'aba atadde tugambe olyaganga kubidde siminagampazo njagala kubuukinga ndi mitiyana obudde bunene osobola okudda ku stage n'oyimba okusinzira mu mbeera gy'olina ngezezaako okwepakinga ojjukira nga tuva ku kitanda bwe twali tuli naye kati ngezezaako okwepakinga kubanga emirimu gyonna nagigezaako kuwuna omulimu gwesinga okutegeera gwe guno gwakuyimba so nsobola okutwala naye vibe eri eyinza okugaanamu ndowooza olwa energy ebiseera ebisinga abantu bano betuyimbira tulinanga nnyo okubegendereza akwata akatebe n'akutunuulira bwati kati bw'oba oyagala okumanya nti abantu banyumiddwa si ku stage kuba wano abamu baba batamidde oddangako emabbali mu kasiko nga badde ewaka n'owulira boogera ki bw'owuliramu ebiga atuboye nnyo ate bulijjo nga bwe tumulaba ku TV ate si bwali atuboye tubadde tumanyi tugenda kunyumirwa ebiseera ebisinga abantu kye baagala muffe ebigambo ebyo nga bwe wabiyimba byobugawa obiyimba ku stage si kuyimbayo ekigambo kimu ate awo n'obuuka kyokola waliwo abasajja beneekomba mu music wa Uganda abasajja nga ba David Lutalo bwakwata kuliyimba nti nakulaba lumu nasigalamuuko akantu ojja kuwulira ng'alulungamya bulungi mpaka ku kigambo ekyakola ki kati ebiseera ebisinga abantu oluusi si kwekyanga nnyo okubuuka abantu bayinza okugamba azze ku stage amusajja abuuse bubuusi n'atumalirayo awo taddanga waffe eno kikandwa atuboye nnyo atuboye taddanga bwali tatulikola ki so ebiseera ebisinga abantu baba baagala kikuvaamu
ko waliwo abantu abateekyanga nnyo basudde tiyeekyanga kyanganga nnyo naye nga ebigambo byayimba in fact basudde yatuulanga nakatebe okuyimba kwe yes naye nga abantu bawuliriza abantu baagala nnyo oluyimba nga Katonda yabadde mwene ensonga bawulirire ddala omuyimbi waabwe ebigambo ebyo nga bwabiyimba ne ku microphone obiteeseteese awo baddayo waka nga bamativu naye kwoyimbayo bibiri n'oleeka bagenda bayomba pazo kyamuyina osobola ayibeterayo ku namba y'essimu awo ku screen okuba basobola okuweereza ku message zaabwe buze kupaza ebibuuzo ebyenjawulo mubimuweereze obudde muneeno naye njagala kusooka genda mu birthday wishes waliwo abazaliddwa olunaku olwaleero pikipa ku pikiseezo ndozatandike ne Kimura mukwano gwo wali ku New Vision kubukedde leero mazaalibwa ge tudde mazaalibwa yangambe tugenda kubeera buzigo bono simanyi buli buziga wali ewa Caesarus tugenda okubeera tudde omukulu Kimura pakibaleta Kimura omukulu wa Shafiki mpolampola tubenga tuyisa amazaalibwa g'omukulu Kimura walina amazaalibwa ge bendowooza ojja kumpeereza ekifaananyi anytime tubenga tuyisaamu omuntu wo akunda kunula enjawulo bwe luti fiki pakifaita Kimura wansaawo Kimura kuwagaliza bisinga muganda wange ambeereddewo nnyo is my hobby twasomeyo bombo ame twasoma naye Kimura oyo n'omukulu Branik Benz twasomere bombo ame so bantu bange nnyo bakimura abo tubadde nabo ebbanga ddene nnyo and I'm so happy okulaba Kimura nti ali awo waali ogenda ku New Vision is one of the big guys there abakwasikinye ensonga za New Vision kwagaliza bisinga Kimura fiki nga wape ebifaananyi byo n'omukulu wa Ikibenda naye amazaalibwa ganaku lwaleero wa Ikibenda nkwagaliza bisinga wa Ikibenda bagitani Mpaka Records Mpaka Boss yakwagaliza bisinga n'omuwala bamuyita Wilda UG naye muyimbi muto akwagaliza bisinga naye no wiiki omukulu Tonix naye mwalimu amazaalibwa ga Tonix mwene nyini yaneshiba karungi naye ayinamu amazaalibwa ge simanyi fiki ebifane owabiganja no sina kyendaba n'ekimu kyopasa idyawo naye nga bebo ndowooza ashiba yayinamu eyiye n'omukulu Tonix naye olunaku lwaleero Wilda ayina amazaalibwa ge tudde n'omukulu wa Ikibenda tudde tuwagaliza bisinga ne Kimura kyekisinga ndowooza omukulu Lilpazo gendewo ku maaso n'emboozi eno oluyimba lwa remix gye mwakoze n'omukulu Pastor Bugembe soko tunyonyole mujja mutokola oluyimba olwo ne Bugembe already lwali lwa remix naye yali yaluddamu buzzi nojja n'okola remix ey'okubiri ebiseera ebisinga bwe mba nkola music njagala nnyo okukola n'abantu abalina kye batadde nnyo ku industry ekintu ekyo kikwongera ekitiibwa mbantu respect kuba bino byonna bye tukola nga tuvaawo byakujjukirwa tusigadde tutya byafaayo ngezaako nnyo okuyimba ennyimba z'amakulu nze no sitera nnyo okuyimba nnyimba za bidongo oba oliawo nandibadde nziyimba bwe luba lusaze ne lugendayo nga lugendayo so ennyimba zange zitambulira nnyo mu meseji genda ogula emmotoka nali musiro oba nali mugezi so nendaba nti akayimba kange obutasoma buluma akuze kati kangende noonye munywanyi wange Bobi Wine ekisookera ddala trust abantu gye bakusaamu n'abantu bo baba bamanyi ekituufu abantu bo bamanyi ekituufu nti onawo amanyi onaakola ekituufu so oluyimba lwa Katonda yabadde mwene ensonga we nalukolera Bugembe yali mu America nagamba onakikola otya siriiwo ate nali nakava mu ddwaliro nemugamba omanyi pasita kindekere so bulijjo nze nno manyi omuka guva wano nga tuyimba naye omuka guva eno kyobudola bwe mbadde ninyamba ddala wali nkugaye mpulira nkoyimbi so omuka guva eno wansi so nengenda mu studio in fact nali nakava mu ddwaliro nengezaako kasuka ebigambo ebimu neŋŋamba yitimani omanyi sooka onfunireyo ekireeso kya mama Falidi awo moroka nenkyesiba bulungi ngenda okuwulira nensiba muno onyweza omuka so ngenda okuwulira omuka guze netandika okuyimba pasita bwe wansabire nakasero obulamu bugenda so
oluyimba lwange Pastor Bugembe njagala nnyo era bambi kyakusalibwa nnyo no Pastor Bugembe n'omugenzi Pastor Ega banjagala nnyo bwe nakuba oluyimba lwagenda okula emmoroka even omugenzi Pastor Ega omukama muwe ekiwumula eky'emirembe omu ku basajja abatuyitanga wano olunaku olumu yabuulirako enjiri kagitambuliza ku luyimba lwange olwagenda okula emmoroka n'agamba nti omwana kyeyava agamba nenyingirawo otegeera ng'abatambulizaako so ne Pastor Bugembe bwe nayimba oluyimba lwagenda okula emmoroka mpita ku kyaki nanga webale kuyimba oluyimba olwo luli inspirational nanga webale nnyo webalire ddala kusabira omukisa ogende mu maaso ne kaaliya yeso Pastor Bugembe mukwano gwange kubadda ate n'atakomaawo balwamaanyi zezimu nyimba ez'amaanyi n'atakomaawo naye mu vidiyo ero najja omanyi abasumba babeera bizi era njagala okumwebaza abantu b'ennansana mbatumiddeko nakkiriza ne mu vidiyo najja nabeera muso bwali bujulizi nga bwe nakugambye buli ekiri omu kyekyali ebbombo so nali ngezaako kumu appreciate nga okwebaza Katonda kuba nalaba ekisa kye Grow Wonder ng'essuubi limpeddemu esewo kati olunaku lweggulo olimba nga tuluta peegi yo walumpereza ekiro nga olimba nga tunatuukaawo Principal Bobi Wine enkwataganayo ne Principal n'obudde eri etya sitaani n'emizimu gye byonna bifuumuuka sazaamu endagaano enkadde n'emizimu gy'okudde mabiga olwaleero no bisazeemu gwadulaba ku ebyesi yabwe kiripazo bwatyo olulima lwero lunoonyeeko yalutadde dda ku gundi ye akuyitubye kweruli lunoonyeeko naye Pastor Bugembe kweruli agenda kulapload ajja kulusaa mbadde njogera naye emisana tulize bulizi ndongera omukulu nagite Helen kubuza ko jisumira kibasho mwerezo bubaka njolize tondaba I don't know bachi Helen wetereze lipazo abantu kubuza ko nnyo webale nnyo omulimo ogwo kubanga abantu basiga ndozo bali balowooza pazo kawonye oba kageze mu ddwaliro ndongeizo okuganda muko n'otuwa oluyimba mu budde buno obutono nga bukyali nnyo atusula n'enyimba ezijja ndowooza oba oliawo ezo noba okola ku album abantu batuzaamu nnyo amaanyi n'essuubi kubanga nga tetunaba n'okuyingira ebintu bino twakola emirimu mingi naye nga tebitambula kati kitegeeza wano abantu ate baatwagala so bw'otabawa kyoteekeddwa obba oba obalidde zaamaanya so tweteeseteesa ekimala nga bwe nkugambye nti audience ogimanya so audience zaffe zetuyimbira zanjawulo naye tegesa ekimala ate nze embeera ne tayito zange ez'abantu wansi era ngireera bw'ate mitiyana mwakubeera wanyumiza emboozi mwagenda okukuba endongo emitiyana ne gravity n'omukuba n'omusandikira bwoti ebitundu byondowooza byebyo abantu wangamba abantu b'okumwalo ogwo bakutegeera nnyo gravity is more powerful and energetic. I respect your gravity. So musajja wa maanyi so kiri nti kale bw'oba ogenzeeyo mubalansinga bulungi n'olaba nga oli mu vibe n'omuntu omuki omutuufu bw'oteekeddwa okubeera naye ku stage bitwinspiringa kubanga batusooka mu kintu bw'olaba nga kitambula abantu nawe bakufiiringa kikusanyusa nnyo kubanga basajja abo bakabi yesero kale aliko sigala ngoweereza obubaka bwo tika ku simu yange oba yonna ya station tujja kuba tuweereza obubaka bwo eri omukulu Lipazo njaba mbumubuulira oba nga mbumuweereza abe nga bwisayisaamuko amaaso mpola mpola naye nga tumaliriza Pazo olw'obudde njaga kuleka ennyimba ezimu basi esemba yazimalirize nga tumaliriza ku nsonga eno omuntu yeetaaga oluyimba lunene ayinza dusanga wawayi akwetaaga nga Pazo ayinza kukusanga obakufuna atya n'obaka obusemba eri abantu abo abakubeereddewo mu mbeera eno ne mu musical njakwebaza bannayuganda bonna basosodde bannamawulire mwebale nnyo mwebalire ddala nkwebazeemu akenso mwebale nnyo okubeerawo mu bulwadde Lipazo nawe ndi ate abantu bange mbaddamu abalina kyagala okumanya ku peegi Lipazo lunabe ku YouTube Lipazo official
wonna wendi oba osobola okunfuna ate ensi ekyuse nnyo kati edda twajjanga na CD naye kati tebikyaliwo omuntu agamba mpeereza buweereza ki linki so omuntu waba alina oluyimba lwayagala okulaba agenda wali oba nadawunirodinga neyeteera ku flash ye n'alulabira eyo ennaku zino bigenda byanguwamu so bambi mwebale nnyo n'omukisa gwe mumpadde okukyalako wano nasembayo okubeerayo etwali mu kukungubaga kuba wano walinga waka so ndi musanyufu nnyo okubeerako wano kale bangambye ne bamuyita Bethany naye tukwagaliza mazaalibwa amalungi omukulu Sky bwatu bwangambye jakulekayo Bash ennyimba ezo esembayo njagala kwebaza ne DJ Bash ono abantu abayisa bulungi nnyo alina night yakuba ekikadde wano ekikadde ku Lwokusatu bayiza ku Lwokusatu bro webale kubeera nga omanye selection y'ennyimba omanye naku zino omuntu ayinza okubeera ku TV ye ng'alowooza byakolera abantu bye baagala nga abantu balina kye baagala so fe abalabi webale butatukuba njawulo sebo tusiimanye ekikadde obuyimba obwo bwe twakula tuwulira n'obutuddiza kwegane tunyumirwa nnyo nnyo webale ne Gloria ne tiimu yonna Shafiki ndabyeko ne Abdala Musoke Abdul waka wabawaka kale omuntu anyambaza abanyambaza bamuyita omukulu Henry's Fashion wakabi nnyo akola amasuuti ag'enjawulo osobola munoonyaako mpolampola naba nga kukolera ebyo byosinga okuba nga oyagala kakuna namba y'essimu ya Henry koyinza okuba nga omufuna kukolera essuuti gyosinga okuba nga ali ku namba ya 0704 80 79 15 0704 80 7915 Henry's Fashion Koneko akolera essuuti eyakabiri gyosinga okuba nga owetagaku mukolo ogwo gwonna ogw'enjawulo bwe batuta January otandikiddewa Bombo Freedom Arena otandikira awo tugenda okutimba kale kambaye nyibe sema zino kyako tukomondoza odako Lwokusatu mu kikadde Brona MC is my name Tata jali nange jenda kuma takumira mpera chusi jalya